Olubereberye essula ey'abiri mu emu okutuuka ku y'abiri mu ettaano. Mukama n'ajjira Saala nga bwe yayogera, era Mukama n'akola Saala nga bwe yagamba. Saala n'aba olubuto, n'azaalira Ibulayimu omwana ow'obulenzi ng'akaddiye, mu biro ebyo ebyateekebwawo Katonda bye yamugambako. Ibulayimu n'atuuma omwana we eyamuzaalirwa, Saala gwe yamuzaalira, erinnya lye Isaaka. Ibulayimu n'akomola omwana we Isaaka nga yaakamaze ennaku munaana nga Katonda bwe yamulagira. Era Ibulayimu yali yaakamaze emyaka 100 omwana we Isaaka bwe yamuzaalirwa. Saala n'ayogera nti, Katonda ansesezza, buli anaawuliranga anaasekeranga wamu nange. N'ayogera nti, Aliwa oyo eyandigambye Ibulayimu nga Saala aliyonsa abaana be? Kubanga mmuzaalidde omwana ow'obulenzi ng'akaddiye. Omwana n'akula n'ava ku mabeere. Ibulayimu n'afumba embaga ennene ku lunaku Isaaka lwe yaviirako ku mabeere. Saala n'alaba omwana wa Agali Omumisiri gwe yazalira Ibulayimu ng'aduula, kyeyava agamba Ibulayimu nti, Goba omuzaana ono n'omwana we, kubanga omwana w'omuzaana ono tajja kubeera musika wamu n'omwana wange ye Isaaka. N'ekigambo ekyo ne kiba kizibu nnyo mu maaso ga Ibulayimu olw'omwana we. Katonda n'agamba Ibulayimu nti, Kireme okuba ekizibu mu maaso go olw'omulenzi n'olw'omuzaana wo mu byonna Saala by'anaakubuuliranga. Owuliranga eddoboozi lye, kubanga mu Isaaka ezzadde lyo mwe linaayitirwanga. Era ne mu mwana w'omuzaana ndimuviisaamu eggwanga, kubanga ye lye zzadde lyo. Ibulayimu n'agolokoka enkya mu makya, n'addira emmere n'ensawo ey'eddiba ey'amazzi, n'abiwa Agali, n'abissa ku kibegaabega kye, n'omwana n'amusindika n'agenda, n'atambuliratambulira mu ddungu ery'e Beruseba, n'amazzi ag'omu ddiba ne gaggwaamu. N'asazika omwana wansi w'ekisaka ekimu, n'agenda n'atuula wansi ng'amutunuulira walako ng'ebbanga akasaale we kakoma. Kubanga yayogera nti, Nneme okulaba omwana nga nfaako. N'atuula ng'amutunuulira, n'ayimusa eddoboozi lye n'akaaba. Katonda n'awulira eddoboozi ly'omulenzi, ne malayika wa Katonda n'ayita Agali ng'ayima mu ggulu, n'amugamba nti, Obadde otya, Agali? Totya, kubanga Katonda awulidde eddoboozi ly'omulenzi w'ali. Golokoka oyimuse omulenzi omukwate mu ngalo zo, kubanga ndimufuula eggwanga eddene. Katonda n'azibula amaaso ge, n'alaba oluzzi lw'amazzi, n'agenda n'ajjuza eddiba amazzi, n'anywesa omulenzi. Katonda n'aba wamu n'omulenzi, n'akula, n'atuulanga mu ddungu, n'afuuka omulasi w'obusaale, n'atuulanga mu ddungu ery'e Palani. Ne nnyina n'amuwasiza omukazi mu nsi y'e Misiri. Awo mu biro ebyo Abimereki ne Fikoli omukulu w'eggye ne bagamba Ibulayimu nti, Katonda ali wamu naawe mu byonna by'okola. Kale nno ndayirira wano Katonda nga tonkuusekuusenga nze newankubadde omwana w'omwana wange. Naye ng'ekisa bwe kiri kye nkukoze, naawe ononkolanga bw'otyo nze n'ensi gye watuulamu. Ibulayimu n'ayogera nti, Nnaalayira. Ibulayimu n'anenya Abimereki olw'oluzzi lw'amazzi abaddu ba Abimereki lwe baamuggyako olw'amaanyi. Abimereki n'ayogera nti, Simumanyi bw'ali eyakola bw'atyo, so tombuulirangako, so siwulirangako era wabula leero. Ibulayimu n'addira endiga n'ente n'abiwa Abimereki, ne balagaana endagaano bombi. Ibulayimu n'ateeka endiga enduusi musanvu ez'omu kisibo wamu zokka. Abimereki n'agamba Ibulayimu nti, Endiga ezo enduusi omusanvu z'otadde awamu zokka amakulu gaazo ki? N'ayogera nti, Endiga ezo enduusi omusanvu onooziweebwa mu mukono gwange, ekyo kibeere omujulirwa gye ndi nga nze nasima oluzzi olwo. Kyeyava ayita ekifo ekyo Beruseba, kubanga eyo gye baalayirira bombi. Bwe batyo ne balagaanira endagaano mu Beruseba. Abimereki n'agolokoka ne Fikoli omukulu w'eggye lye ne baddayo mu nsi ey'Abafirisuuti. Ibulayimu n'asimba omumyulira mu Beruseba n'akoowoolera eyo erinnya lya Mukama Katonda ataggwaawo. Ibulayimu n'amala ennaku nnyingi mu nsi ey'Abafirisuuti. Olubereberye essuula ey'abiri mu ebbiri. Awo oluvannyuma lw'ebyo Katonda n'akema Ibulayimu n'amugamba nti, Ibulayimu, n'ayogera nti, Nze nzuuno. N'ayogera nti, Twala kaakano omwana wo, omwana wo omu gw'oyagala ye Isaaka, ogende mu nsi Moliya, obeere eyo okuba ekiweebwayo ekyokebwa ku lumu ku lusozi lwe ndikugambako. Ibulayimu n'agolokoka enkya mu makya n'assa amatandiko ku ndogoyi ye n'atwala babiri ku bavubuka be ne Isaaka omwana we n'ayasa enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa n'agolokoka n'agenda mu kifo Katonda kye yamugambako. Ku lunaku olwokusatu Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge n'alengera ekifo. Ibulayimu n'agamba abavubuka be nti, Mubeere mmwe wano n'endogoyi, nange n'omulenzi tunaagenda wali ne tusinza ne tudda gye muli. Ibulayimu n'atwala enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa n'azitikka Isaaka omwana we, n'atwala omuliro n'akambe mu ngalo ze, ne bagenda bombi wamu. Isaaka n'agamba Ibulayimu kitaawe nti, Kitange! N'ayogera nti, Nze nzuuno, mwana wange. N'ayogera nti, Laba, omuliro n'enku biibino, naye guliwo omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa. Ibulayimu n'ayogera nti, Katonda aneefunira omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa, mwana wange. Kale ne bagenda bombi ne batuuka mu kifo Katonda we yamugamba. Ibulayimu n'azimbira eyo ekyoto, n'atindikira enku, n'asiba Isaaka omwana we, n'amugalamiza ku kyoto ku nku. Ibulayimu n'agolola omukono gwe n'addira akambe okutta omwana we. Ne malayika wa Mukama n'amukoowoola ng'ayima mu ggulu, n'ayogera nti, Ibulayimu, Ibulayimu! N'ayogera nti, Nze nzuuno. N'ayogera nti, Tossa mukono gwo ku mulenzi, so tomukolako kantu, kubanga kaakano ntegedde ng'otya Katonda, kubanga tonyimye mwana wo, omwana wo omu. Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge n'atunula, era laba, Ennyuma we endiga ensajja ng'ekwatiddwa mu kisaka n'amayembe gaayo. Ibulayimu n'agenda n'atwala endiga n'agiwaayo okuba ekiweebwayo ekyokebwa mu kifo ky'omwana we. Ibulayimu n'atuuma ekifo kiri erinnya lyakyo Yakuwa Yiire, nga bwe kyogerwa ne leero nti, Ku lusozi lwa Mukama kirirabwa. Ne malayika wa Mukama n'ayita Ibulayimu omulundi ogw'okubiri ng'ayima mu ggulu, n'ayogera nti, Neerayidde nzekka, bw'ayogera Mukama, kubanga okoze bw'otyo n'otonyima mwana wo, omwana wo omu, okukuwa omukisa n'akuwanga omukisa, n'okwongera n'akwongerangako ezzadde lyo ng'emmunyeenye ez'omu ggulu, ng'omusenyu oguli ku ttale ly'ennyanja, era ezzadde lyo balirya omulyango gw'abalabe baabwe, era mu zzadde lyo amawanga gonna ag'omu nsi mwe galiweerwa omukisa, kubanga owulidde eddoboozi lyange. Awo Ibulayimu n'addayo eri abavubuka be, ne bagolokoka ne bagenda bonna wamu e Beeruseba. Ibulayimu n'atuulanga mu Beeruseba. Awo olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo ne babuulira Ibulayimu nga boogera nti, Laba, era Mirika naye yazaalira abaana muganda wo Nakoli, Uzi omubereberye we, ne Buuzi muganda we, ne Kemweri kitaawe wa Aramu, ne Kesedi ne Kazo ne Pirudaasi ne Yiduraafu ne Besweri. Besweri n'azaala Lebbeeka. Abo omunaana Mirika yabazaalira Nakoli muganda wa Ibulayimu. N'omuzaana we erinnya lye Lewuma, era, era naye n'azaala Teeba ne Gakamu ne Takasi ne Maaka. Olubereberye essuula ey'abiri mu esatu. Saala n'awangaala emyaka 127, egyo gye myaka Saala gye yawangaala. Saala n'afiira mu Kiriasuwalaba, ye Kebbulooni, mu nsi ya Kanani. Ibulayimu n'ajja okukungubagira Saala n'okumukaabira amaziga. Ibulayimu n'agolokoka n'ava eri omulambo gwe n'agamba abaana ba Keesi nti, Nze ndi mugenyi era omutambuze gye muli. Mumpe ekifo eky'okuziikangamu okuba obutaka mu nsi yammwe, nziike omulambo gwange obutagulabangako. N'abaana ba Keesi ne baddamu Ibulayimu nga, nga bamugamba nti, Otuwulire, mukama wange, ggwe oli mukungu mukulu mu ffe. Ziika omulambo gwo mu ntaana yaffe gy'oneerobooza mu zonna. Tewali mu ffe agenda okukuma entaana ye obutaziika omulambo gwo. Ibulayimu n'agolokoka n'avunnamira abantu ab'omu nsi, be baana ba Keesi, n'ayogera nabo n'agamba nti, Bwe mwagala nze okuziika omulambo gwange obutagulabangako, mumpulire, munneegayiririre Efulooni omwana wa Zokali ampe empuku eya Makupela gy'alina ekomerera mu lusuku lwe, aginguze omuwendo gwayo mulamba wakati mu mmwe okuba obutaka okuba entaana. Efulooni yali atudde wakati mu baana ba Keesi. Efulooni Omukiiti n'addamu Ibulayimu abaana ba Keesi nga bawulira, be bonna aba abaayingira mu mulyango gw'ekibuga ng'ayogera nti, Nedda, mukama wange, ompulire, olusuku ndukuwadde n'empuku erulimu ngikuwadde, mu maaso g'abaana b'abantu bange ngikuwadde, ziika omulambo gwo. Ibulayimu n'avuunama mu maaso g'abantu ab'omu nsi, n'agamba Efulooni, abantu ab'omu nsi nga bamuwulira ng'ayogera nti, Naye bw'onooyagala nkwegayirira ompulire, Nnaasasula omuwendo gw'olusuku, gukkirize nkuwe, nange nnaaziika omwo omulambo gwange. Efulooni n'addamu Ibulayimu ng'amugamba nti, Mukama wange ompulire, akasuku omuwendo gwako essekeri eza ffeeza ebina kintu ki eri nze naawe? Kale ziika omulambo gwo. Ibulayimu n'awulira Efulooni. Ibulayimu n'agerera Efulooni effeeza gye yali agambye abaana ba Keesi nga bamuwulira, essekeri eza ffeeza bina, nga effeeza eya bulijjo ey'omuguzi bwe yali. Awo olusuku lwa Efulooni olwali mu Makupera etunuulira Mamule, olusuku n'empuku eyalimu n'emiti gyonna egyali mu lusuku egyali mu nsalo yaalwo yonna okwetooloola, byanywezebwa eri Ibulayimu okuba obutaka bwe mu nsi mu maaso g'abaana ba Keesi, mu maaso ga bonna abaayingira mu mulyango gw'ekibuga kye. Oluvannyuma lw'ebyo Ibulayimu n'aziika Saala mukazi we mu mpuku ey'omu lusuku olwa Makupera etunuulira Mamule, ye Kebbulooni, mu nsi y'e Kanani. N'olusuku n'empuku erulimu ne binywezebwa abaana ba Keesi eri Ibulayimu okuba obutaka bwe okuba ekifo eky'okuziikangamu. Olubereberye essula ey'abiri mu ennya. Ibulayimu yali akaddiye ng'ayitiridde obukadde, era Mukama yawanga Ibulayimu omukisa mu bigambo byonna. Ibulayimu n'agamba omuddu we, omukulu w'ennyumba ye, eyafuganga byonna bye yalina nti, Nkwegayiridde, ssa omukono gwo wansi w'ekisambi kyange, nange nnaakulayiza Mukama Katonda w'eggulu era Katonda w'ensi. nga toliwasiza mwana wange mukazi aliva mu bawala ab'Abakanani be ntuulamu, naye oligenda mu nsi yange era eri baganda bange, omuwasize omwana wange Isaaka omukazi. Omuddu n'amugamba nti, Mpozzi omukazi talikkiriza kujja nange okutuuka mu nsi eno, kiriŋŋwanira okuzza omwana wo mu nsi gye wavaamu? Ibulayimu n'amugamba nti, Tozzangayo mwana wange n'akatono. Mukama Katonda w'eggulu eyanziya mu nnyumba ya kitange ne mu nsi mwe nazaalirwa, era eyayogera nange n'andayirira ng'agamba nti ezzadde lyo ndiriwa ensi eno, oyo alituma malayika we okukukulembera, naawe oliwasiza omwana wange omukazi aliva eyo. N'omukazi bw'aliba nga takkiriza kujja naawe, kale nga toliiko musango olw'ekirayiro kyange kino kino kyokka obutazzangayo mwana wange. Omuddu n'assa omukono gwe wansi w'ekisambi kya Ibulayimu mukama we, n'amulayirira mu kigambo ekyo. Omuddu n'atwala eŋŋamira kkumi ez'omu ŋŋamira za mukama we, ne yeegendera ng'alina ebintu byonna ebirungi ebya mukama we mu ngalo ze, n'agolokoka n'agenda mu Mesopotamiya mu kibuga kya Nakoli. N'afukamiza eŋŋamira ebweru w'ekibuga awali oluzzi lw'amazzi obudde nga buwungeera. Obudde nga butuuse abakazi we bafulumiranga okusena amazzi, n'ayogera nti, Ayi Mukama Katonda wa mukama wange Ibulayimu, ompe nkwegayiridde omukisa leero, olage ekisa mukama wange Ibulayimu. Laba, nnyimiridde ku nsulo z'amazzi, n'abaana abawala b'ab'omu kibuga bafuluma okusena amazzi. Kale kibeere bwe kiti, omuwala gwe nagamba nti, Sena ensuwa yo nkwegayiridde nnywe, naye anaŋŋamba nti, Nywa, nange naanywesa n'eŋŋamira zo, oyo abeere oyo gwe walagirira omuddu wo Isaaka. Era bwe ntyo bwe naategeera ng'olaze ekisa mukama wange. Kale olwatuuka bwe yali ng'akyayogera, laba, Lebbeeka n'afuluma, eyazaalirwa Besweri omwana wa Mirika mukazi wa Nakoli muganda wa Ibulayimu, ng'alina ensuwa ye ku kibegabega kye. N'omuwala yali mulungi nnyo okulaba, omuwala omuto, so nga tewali musajja eyamumanya. N'aserengeta ku nsulo, n'ajjuza ensuwa ye, n'ayambuka. Omuddu n'adduka nambiro okumusisinkana, n'ayogera nti, Onywese nkwegayiridde otuzzi mu nsuwa yo. N'ayogera nti, Nywa, mukama wange. N'ayanguwa n'assa ensuwa ye ku mukono gwe n'amunywesa. Awo bwe yamala okumunywesa n'ayogera nti, Naasenera n'eŋŋamira zo zinywe zikkute. N'ayanguwa n'afuka ensuwa ye mu kyesero, n'addukana nate ku luzzi okusena, n'asenera eŋŋamira ze zonna. Omusajja n'amwekaliriza amaaso ng'asirise okutegeera nga Mukama awadde olugendo lwe omukisa oba nga tawadde. Awo olwatuuka eŋŋamira bwe zaamala okunywa, omusajja n'addira empeta eya zaabu obuzito bwayo kitundu kya sekeri n'emisaga egy'okuba nga ku mikono gye obuzito bwayo sekeri kkumi eza zaabu. N'ayogera nti, Ggwe oli mwana w'ani? Mbuulira nkwegayiridde. Mu nnyumba ya kitaawo mulimu ebbanga ffe okusula omwo? N'amugamba nti, Nze ndi mwana wa Besweri omwana wa Mirika gwe yazaalira Nakoli. Era nate n'amugamba nti, Tulina essubi era n'ebyokulya ebinaazimala era n'ebbanga ery'okusulamu. Omusajja n'akutama n'asinza Mukama, n'ayogera nti, Mukama yeebazibwe, Katonda wa mukama wange Ibulayimu, ataleka kusaasira kwe n'amazima ge eri mukama wange. Nze Mukama anuŋŋamizza mu kkubo eri ennyumba y'abaganda ba mukama wange. Omuwala n'addukana n'abuulira ab'omu nnyumba ya nnyina ng'ebigambo ebyo bwe biri. Era Lebbeeka yalina mwannyina erinnya lye Labani. Labani n'afuluma n'adduka okusisinkana omusajja awali oluzzi. Awo olwatuuka bwe yalaba empeta n'emisaga egyali ku mikono gya mwannyina, era bwe yawulira ebigambo bya Lebbeeka mwannyina ng'ayogera nti, Bw'atyo omusajja bw'aŋŋambye, n'ajja eri omusajja, era laba yali ng'ayimiridde mu mbiriizi z'eŋŋamira awaali ensulo. N'ayogera nti, Yingira ggwe Mukama gw'awadde omukisa. Kiki ekikuyimirizza ebweru? Kubanga nteeseteese ennyumba n'ekifo eky'eŋŋamira. Omusajja n'ayingira mu nnyumba n'asumulula eŋŋamira, n'awa essubi n'ebyokulya eby'eŋŋamira n'amazzi okunaaza ebigere bye n'ebigere by'abasajja abaali naye. Ne bateeka emmere mu maaso ge alye, naye n'ayogera nti, Siirye nga sinnayogera bye natumibwa. N'ayogera nti, Yogera. N'ayogera nti, Nze ndi muddu wa Ibulayimu, era Mukama yawanga mukama wange omukisa mungi, era afuuse omukulu, era yamuwa embuzi n'ente ne ffeeza ne zaabu n'abaddu n'abazaana n'eŋŋamira n'endogoyi. Ne Saala mukazi wa mukama wange n'azaalira mukama wange omwana bwe yali ng'akaddiye, era oyo n'amuwa byonna by'alina. Ne mukama wange n'andayiza ng'ayogera nti, Toliwasiza mwana wange mukazi aliva mu bawala ab'Abakanani be ntuulira mu nsi yaabwe, naye oligenda eri ennyumba ya kitange n'eri baganda bange owasize omwana wange omukazi. Ne ŋŋamba mukama wange nti, Mpozzi omukazi talikkiriza kujja nange. N'aŋŋamba nti, Mukama gwe ntambulira mu maaso ge alituma malayika we wamu naawe, aliwa olugendo lw'omukisa, naawe oliwasiza omwana wange omukazi aliva mu baganda bange ne mu nnyumba ya kitange. Bw'otyo tolibaako musango olw'ekirayiro kyange bw'olituuka mu baganda bange nabo bwe batalikuwa mukazi gwe nga toliiko musango olw'ekirayiro kyange. Leero ne njija awali oluzzi ne njogera nti, Ayi Mukama Katonda wa mukama wange Ibulayimu, bw'onoowa kaakano omukisa olugendo lwange lwe ŋŋenda, laba nnyimiridde awali ensulo y'amazzi, kale kibeere bwe kiti, omuwala anaafuluma okusena, gwe nnaagamba nti, Ompe Nkwegayiridde otuzzi mu nsuwa yo nnywe. Naye anaŋŋamba nti, Nywa ggwe, era nze naasenera n'eŋŋamira zo, oyo abeere oyo Mukama gwe yalagirira omwana wa mukama wange. Bwe mbadde nga nkyayogera mu mutima gwange, laba, Lebbeeka n'afuluma ng'alina ensuwa ye ku kibegabega kye, n'aserengeta ku nsulo n'asena, ne mugamba nti, Nnywe nkwegayiridde. N'ayanguwa n'assa ensuwa ye okuva ku kibegabega kye, n'ayogera nti, Nywa, nange n'anywesa n'eŋŋamira zo. Ne nnywa naye n'anywesa n'eŋŋamira. Ne mubuuza ne njogera nti, Ggwe oli mwana w'ani? N'ayogera nti, Mwana wa Besweri, omwana wa Nakoli, Mirika gwe yamuzaalira. Ne naanika empeta mu nnyindo mu nnyindo ye n'emisaga ku mikono gye. Ne nkutama ne nsinza Mukama, ne neebaza Mukama Katonda wa mukama wange Ibulayimu eyannuŋŋamya mu kkubo lyennyini okuwasiza omwana we omwana wa mwannyina mukama wange. Ne kaakano bwe munakkiriza okukolera mukama wange eby'ekisa n'eby'amazima, mumbuulire, era bwe mutakkirize, mumbuulire, ndyoke nkyukire ku mukono ogwa ddyo oba ku gwa kkono. Labbaani ne Besweri ne balyoka baddamu ne boogera nti, Ekigambo ekyo kivudde eri Mukama, tetuyinza kukubuulira bibi newankubadde ebirungi. Laba, Lebbeeka ali mu maaso go, mutwale ogende, abeere mukazi w'omwana wa mukama wo, Mukama nga bw'ayogedde. Awo olwatuuka omuddu wa Ibulayimu bwe yawulira ebigambo ebyo n'avunnama eri Mukama. Omuddu n'aleeta amakula aga ffeeza n'amakula aga zaabu n'ebyambalo n'abiwa Lebbeeka era n'awa ne mwannyina ne nnyina ebintu eby'omuwendo omungi. Ne balya ne banywa ye n'abasajja abaali naye ne basula ne bakeesa obudde ne bagolokoka enkya n'ayogera nti munsiibule ŋŋende eri mukama wange ne mwannyina ne nnyina ne boogera nti omuwala abeere naffe amale ennaku si nnyingi ekkumi oba kusingawo alyoke agende n'abagamba nti tondwisa kubanga mukama awadde omukisa olugendo lwange munsiibule ŋŋende eri mukama wange Ne boogera nti, Tunaayita omuwala tumubuuze mu kamwa ke. Ne bayita Lebbeeka ne bamugamba, Onoogenda n'omusajja ono? N'ayogera nti, Nnaagenda. Ne basiibula Lebbeeka mwannyinaabwe n'omulenzi we n'omuddu wa Ibulayimu n'abasajja be. Ne basabira Lebbeeka omukisa ne bamugamba nti, Mwannyinaffe, beeranga nnyina w'abantu obukumi enkumi, n'ezzadde lyo liryenga omulyango gw'abo ababakyawa. Lebbeeka n'agolokoka n'abazaana be ne beebagala ku ŋŋamira ne bagenda n'omusajja. Omuddu n'atwala Lebbeeka ne yeegendera. Isaaka n'ajja ng'ava mu kkubo ery'e Beri-lakayiro, kubanga yali atuula mu nsi ey'obukiika obwa ddyo. Isaaka n'afuluma okufumiitiriza ku nnimiro akawungeezi, n'ayimusa amaaso ge n'atunula, era laba, eŋŋamira nga zijja. Lebbeeka n'ayimusa amaaso ge, era bwe yalaba Isaaka n'ava ku ŋŋamira, n'agamba omuddu nti, Musajja ki oyo atambulira mu nnimiro okutusisinkana? Omuddu n'ayogera nti, Ye mukama wange. N'addira olugoye lwe olubikka mu maaso ne yeebikkako. Omuddu n'abuulira Isaaka byonna bye yakola. Isaaka n'amuleeta mu nnyumba ya nnyina Saara, n'awasa Lebbeeka n'aba mukazi we, n'amwagala. Isaaka n'asanyusibwa nnyina bwe yamala okufa. Olubereberye essula ey'abiri mu ettaano. Awo Ibulayimu n'awasa omukazi omulala erinnya lye Ketura, naye n'amuzaalira Zimulaani ne Yokusaani ne Medani ne Midiyaani ne Isubaaki ne Suwa. Yokusaani n'azaala Seeba ne Dedani, n'abaana ba Dedani abasajja baali Asulimu ne Letusimu ne Leumimu. N'abaana ba Midiyaani abasajja Efa ne Eferi ne Kanoki ne Abida ne Eruda. Abo bonna baana ba Ketura. Ibulayimu n'awa Isaaka byonna bye yalina. Naye abaana abasajja ab'abazaana Ibulayimu be yalina, Ibulayimu n'abawa bo ebirabo, n'abasindika okuva eri Isaaka omwana we bwe yali ng'akyali mulamu, bagende ebuvanjuba mu nsi ey'ebuvanjuba. N'ennaku ez'emyaka ez'obulamu bwa Ibulayimu bwe yamala ze zino, emyaka 175. Ibulayimu n'atta omukka n'afa ng'amaze okuwangaala obulungi, nga mukadde, emyaka gye nga gituukiridde, n'atwalibwa eri abantu be. Isaaka ne Isimayiri batabani be ne bamuziika mu mpuku ya Makupera mu lusuku lwa Efulooni omwana wa Zakali Omukiiti, olutunuulira Mamule, olusuku abaana ba Keesi lwe baguza Ibulayimu, Ibulayimu mwe bamuziika omwo ne Saala mukazi we. Awo olwatuuka Ibulayimu ng'amaze okufa, Katonda n'awa Isaaka omwana we omukisa. Isaaka n'atuulanga mu Berira Kairo. Era okuzaala kwa Isimayiri omwana wa Ibulayimu, Agali Omumisiri omuzaana wa Saala gwe yazaalira Ibulayimu kwe kuno. N'abaana ba Isimayiri amannya gaabwe nga bwe gaali nga bwe baazaalibwa, amannya gaabwe ge gano: omubereberye wa Isimayiri ne Nebayoosi ne Kedali ne Adubeeri ne Mibusaamu ne Misuma ne Duuma ne Maasa, Kadadi ne Tena, Yetiri, Nafisi ne Kedema. Abo be baana ba Isimayiri, era ago ge mannya gaabwe ng'ebyalo byabwe bwe byali, era nga bwe baakuba eweema zaabwe, abalangira 12 ng'amawanga gaabwe bwe gaali. N'emyaka gya Isimayiri gye yamala emyaka 137, n'atta omukka n'afa, n'atwalibwa eri abantu be. Ne batuula okuva ku Kavira okutuuka ku Ssuuli, ekitunuulira Misiri ng'ogenda e Bwasuuli. Yatuulanga mu maaso ga baganda be bonna. N'okuzaala kwa Isaaka omwana wa Ibulayimu kwe kuno. Ibulayimu yazaala Isaaka, era Isaaka yali yaakamaze emyaka 40 bwe yawasa Lebbeeka omwana wa Besweri Omusuuli ow'e Padanalaamu, mwannyina Labani Omusuuli, okuba mukazi we. Isaaka ne yeegayirira Mukama mukazi we kubanga yali mugumba. Mukama n'awulira okwegayirira kwe, ne Lebbeeka mukazi we n'aba olubuto. Abaana ne bawakanira mu nda ye, n'ayogera nti, Bwe kiri bwe kityo, kyenva mbeera omulamu kiki? N'agenda okubuuza Mukama. Mukama n'amugamba nti, Amawanga abiri gali mu lubuto lwo, n'ebika ebibiri biryawukana n'okuva mu byenda byo, n'eggwanga erimu linaasinganga eggwanga eddala amaanyi, n'omukulu anaaweerezanga omuto. Awo ennaku ze bwe zaatuukirira okuzaala, laba, ne baba abalongo mu lubuto lwe, n'omubereberye n'avaamu nga mumyufu, omubiri gwe gwonna nga gufaanana ekyambalo eky'ebyoya, ne bamutuuma erinnya lye Esawu. Muganda we n'amuddirira n'avaamu, omukono gwe nga gukutte ekisinziiro kya Esawu, n'erinnya lye ne bamutuuma Yakobo. Era Isaaka yali yaakamaze emyaka 60 mukazi we bwe yabazaala. Abalenzi ne bakula. Esawu n'abanga omuyizzi ow'amagezi, omusajja ow'omu nsiko, ne Yakobo yali musajja muteefu eyatuulanga mu weema. Era Isaaka n'ayagala Esawu kubanga yalyanga ku muyiggo gwe, ne Lebbeeka n'ayagala Yakobo. Yakobo n'afumba omugoyo, Esawu n'ayingira ng'avudde mu nsiko, ng'akooye nga talina maanyi. Esawu n'agamba Yakobo nti, Ndiisa nkwegayirira omugoyo ogwo omumyufu, kubanga sirina maanyi. Erinnya lye kyeryava liyitibwa Edomu. Yakobo n'ayogera nti, Nguza leero eby'obukulu bwo. Esawu n'ayogera nti, Laba, mbulako katono okufa, n'eby'obukulu biringasa bitya? Yakobo n'amugamba nti, Ndayirira leero. N'amulayirira, n'aguza Yakobo eby'obukulu bwe. Yakobo n'awa Esawu emmere n'omugoyo gw'ebijanjaalo, n'alya, n'anywa, n'agolokoka ne yeegendera. Bw'atyo Esawu n'anyooma.